Amanya mpiti wa sabawa sabawa muyimbi we swaga. Zoweda ndimuka yunga nekwe seninda wampite. Anti wembane sitwe sijenu mbane mfuna levo. Kakati ndese bikuru mwava siguze muna laba. Okuma muto wa mwenga muli echigambo mulamu. Echigambo mulamu ibu naba mukazi wo. Murachi tetu bale kanga na sarako na zala na abana nzembu zaba mchala uyu. Aba mchala uyu. Kuwangolu mkwata koti njini yemba kanula masu wachiri nkulira neroni. Nkulira neroni. Nekulira machiti banangi. Nkulira machiti banangi. Susizo kujoga banangi. Susizo kujoga banangi. Wabula mfune bulunji mwene ya basiguze. Masaba mfune bulunji mwene ya basiguze. Twagano gabane sowani. Twanyiga tukuba n'obukumbi. Tukuba n'obukumbi. Twera bira bwe tuyonka mama. Twera bira bwe twaliyonka mama. Munyu myembozi za marwambwa katulwanya tekaweza kiro. Munyu myembozi za marwambwa katulwanya tekaweza kiro. Muji yisembuzi. Oba nyama ya nkoko muleta n'obusungu sibalimba abaana basebo. Oba oyagala kiro gendanga ku bukya tulaba obojirira mwako betanu mwana wasebo. Mwekintu kye munyoma tukiridde emyaka n'emyaka nga tutenda obuwomi bannange. N'abafa bakisubwa okamala. Wadde wange agenda mu kaga ne mbasanga emanju wa looji yeŋŋumize kukuba maaso. Fuukirawo mani paaki yawo. Sibaferanze njogeza fakiti. Fakiti gabira mzima midiri. Kojjange wanzita okunfunira omukazi. Abantu muyiga okwefunira abakazi. Nasooka ku musebbeyi bamuwoola obulimi. Oba kuyita okusira mulwa omukazi. Kikuyambako obufumbo bwo buba sitebo. Ne bw'ogenda safari mwattu n'ogenda. Omusanga amaka gaba sitebo. Anti feeling kuyeziba bunomo. Naye bwe nawasanze omuganda byansobera. Nammwe abategeka emisomo gy'abakulu. Lwaki ate musonsowaza gy'abakazi. Saba mutegekeyo emisomo gy'abaami. Nze singa nafuna omusomo gw'abaami. Sandi ewonyeza kigambo kya bulimi. Omukazi omuganda yantabula. Nkwata empooma ate mpulira obulimi. Nakuba enduulu nenze okusaba neyiba walalalala nkutte mu kamwa k'omusota. Baneyiba bagenda okujja baaba nga nze nanvulu badde emimwa n'amalusu. Maliya kikola bibyo tebesunga. Asi ali mu ggulu eri asanyusa abatume. Mumanyi omwami yakunamira baffe. Bw'okyena Buganda oba okyenye beene. Nyuma y'eri mu ggulu ekunkumuka ebiwuka kasitaani kasanku kamulinda lw'agenda. Kasitani kasanku kamulinda lwagenda. Ogaga muyambe nga mukyali ku dduniya. Bali muggulu balajja n'abaaba. Lazaala ali abalonda obukunkumuka. Bwe bamala obbulya ne bavuga ggogolo. Maliya kikola bibyo teweesunga. Asi ali muggulu era asanyusa abatume. Mwana yabbakyo ye musanyusa wa Mukama. Bannange muggulu eyo byansobera. Kirungi n'ojuna ng'okyali ku dduniya. Otuuka eri ebibi n'ebikwetimba. Kye nnalabye ku projekita za Mukama. Bakulu bantimbye ebitundu by'abaami. Nalabye baadi bulaaka nze n'empunga. Nga yenna ajjudde ebitundu by'abaami. Tuleera zisombye ebitundu by'abaami eri. Ezimu ne ziikalira n'amafuta. We zitipinga paka ya dineboga. Bannange musanyuse nze nsibudde ngenzi. Nabagamba wano. Bannange twegendereza nnyo. Mugumpi ndabye naku mukazi goka n'omutaayi. Sikyakuba mukiri kuntuuka. Obwana bwa site bulwawo kwebaka. Lulinaka wa kitoko munva. Ne piritoni mu bugituuka unze. Mpenjula envuba ennakambojje. Ne kampita daddy ekyo kiki ky'okola. Kyatukanga kyatutiisa. Lulala kansika emipiira n'entya. Nendowooza okacyapamu awempi. Nga nze musobya takalinze kwebaka. N'olwajjo kanyumiriza neyiba n'entya. Kawulira kape ziba zisongula matumbi. Bwatewe kayita ddalya mulise. Kapeko
nyama okunywa teddamu magalo gompola kato chimpa lero njagala mba mulise mu matumbi akana kamulisiza nzenna nga ndi musite sikweya wakati nekeja tupaka setu zimbeke wafe tuve mu mizige mipangisa bazadde bana tubeyononera feka bwe tutandike binu nga tumanyi bebase tupaka setu zimbeke wafe tuve mu mizige mipangisa bazadde bana tubeyononera feka bwe tutandike binu nga tumanyi bebase natunudde kiwekete baganda bange ng'omwana ttooki ku musuba wa kwa gisonze mangu age kibya ne nkisikiriza omanyi kikanga baana bwe kiba kyasamye obupangisa mungu ayambe mu kibuga ekisenge waffe lwe lutimbe obwana busula mitwe twewali n'abakulu waggulu gye tusula twekeja sisiri mu muzigo nze naye ankeese oliwunyakamu olw'obutayimba nga bulungi abaana tubawenga jajjaabwe onyimbire musepulano tena naluto kirisuka bwe tulizimba nga nange nkwanukuza besi mugono n'omupiira okutali kawuli eyebaluza zimakye nkyamba siddayo tupaka setu zimbe ganyo emboko baana fumbye dodo ng'ennyama gyemwewanye lwaza bulusera ngatugwa bantu sikyevuma ekyokuba omwavu ezi ndwadde nzisangawa ate dodo gw'ojerega nkolera ng'aba n'ekirisa mazima obwavu butuwonye ndwadde kati sukaalya nansangawa nga mmala n'oluusi omwaka mbuulira namulwala ddi enesoda namuwonya raza oyo gaso n'omuddawa mbuulira nze yenywera amazzi oyo gasimusa sangawa n'ennyonyi ze mulinnye ntakera akisidenti ogiwona otya kati nze yesulira munadi newengo nsukirawo bipuresho bibatuge ntakera mu konteyina ziremeddeyo kati nze yetundira ennyaanya bipuresho mbisangawa zikalina ze muzimba okweraga ne musisi kyava bisula kati nze yesulira mu tenti ne bwegwa nzimba enjala temutamu ne mwewaana bange olw'obugagga obwo bwe mulina nga nabakyala babano bakaluusi mu buwaaka mu baana bwa mbwa mwe bameka be mulabe yewammwe mu bikomera nga babuukamu n'agenda mu kasige wa paatu amukusa kagirigimbo ebidduka bye mwewaanya bibata rasipidi gye mufuumuula nze omwave yevuga giregali eyo sipidi njidduka ddi nze nebaza mukama wange yamponya kuba obugagga busabantu kati nze yeekuumira mu bwavu ababbi banannumba ddi ne bwompa omutwalo ngulekawo kuba obaolabika oyagala kunzisa ne bwe ngusanga nga bagusudde sigulondawo guyinza okunzita nina ndi luno sazeewo kangireete na kire emboozi nasunguwadde ennyo olw'abayizi baffe bano batufuula emboozi ne bakamala nabawulidde ndi mu kabuyonjo eyo n'ebikokooma n'embikasuka ebweru abatuuze b'erubina n'embalekayo woowulira ekiwunyo nsasirengako basoose ku nze ne bankolako emboozi mu mansita eva oba yakula atya alina ekide mu mpale y'ekimunyeenyeza mu maaso abeera kwa sembule n'azimbagala mansita tomasi mbu y'empale y'embotofu yasiita majjuuzi okunaaba engalo omusibe n'atoloka naye yaddugala okukamala n'ekikofiira kimwewuubirako madamu jowani mbu yasitala ate luno akabiko omulalo mbu yakeeganya gambe yeesiba nnappi abeera ng'abaana lumonde w'omukatabe nakulumbala ukyali ku jowani nakyali waliyo bitu akabiko omulalo naye takalina mamulingiza ejjuuzi nga tusomesa maafi tumulaba enkejje ey'omuwotokwa mansita joseph yeeyasaawo ate luno
Go kensolo ye katono dala kanyinkuli kafana na kaka musajja we lwasa akubati ensolo ye nemulira zolu butolu numa naganye nokuli empunga masita seche wache yatukoze yakonye kati makazita kaunzi zabana yememe kati ensendo kirira nange gola bechi lona sesemye bini masita jemusiche yatukoze yajemu engate bigere nebifuru myafyumu Asani dogo kusomero Emize jeche mujandigaza sukuru eno Achakalo wana muka sirise Yachanze kisha mimu jume kakalaba Yachu manchi tawo konye waluma Mabange ndairobu takenda jali Kulwa mesije ya kula nganzala Ama zimamange wankola bubinyo Obu tanzala mudulio lwabagaga Gatebi ebisera wali wose bana kasi wukira ne mulwana mwatu wava mundoyo ne mugomba lwasa kati nzuno ntunda nabi kwasu lotunzo mutwalo webazane Allah kuba bana bali nokulyeka okusoma bana bakuva ko mwatu anti ebikwaso tebiva mu senti ne UPA yandi yambye baba Na yompuliro sasula yo senti Na nifunye linye ya mule kwa mama Kasite chikulu nzalibwa seba na o Olimba, olimba mama nawe Olimba nyo, olimba mama neda Olimba, olimba, olimba mama nawe Olimba nyo, olimba mama neda Lumune chawa nempulire nyike Bwena linkwana muwala womu gaga Yali ya somanga manyolu zungu Gato luzungu lweni na chikwati. Chavambuza, what do you want? Konze baby, want you marege. Golo ntegezo kuguro kubaba. Kukwa manyi kwe kukubye kukwani. Awo nasobero na ngamba good night. Na kera nyo nengula yo night. We na jireta na musanga kawe. Yala tu dene bachitawe matu. Chavangamba please my daddy's na basonga ko. Awo nenziruka kukaduko kumpi. Lengula ya wobu daddy's bunji. Nembule tate ya niga wobu nyizi. Na kumba wao nandeka mubanga. Nifa mugamba please my baby. Nekupa ugodi ini faka yuma baby. Awo nenda ira nekuwa urwangi. Hati basti dai mairafu. Na tanzira mu yakumba obukumbi Njagala tulabe chichi mukadde lero Nafunye mukadde sugar daddy sabula Kati ngena chizula basajja bakulu Mbabera na chigambo mku kasuka zero Mutera wa mugati never ze senere Kocho kukasuka chibundu chikalu Ze mugamba leta kanu de mulabe Muze yoli mudongo mku kasuka dai Osasulira chigota ina ya depao Hali deza free kanku kene kesebo Bakuweka loko boom kweku bakuweka loko boom Kweku bakuweka loko bumunyaka loko bumeshintu tushe koleleta leka kwekunya kuba sina budengenda wobo galude kuba sina budengenda na wakuba kulia jirie iyo sina budengenda wobo galude kuba sina budengenda nze wampise ndowooza muzeyi mukulu ku myaka joinaano musasi mukulu Kano kachikati akataja mtama Emi akajoweza na ya kana kaka baby Toi napa wato manyi na chakola Kana kaka baby ino kubati katale Bakuweka loko boom kweku Bakuweka loko boom kweku Bakuweka loko boom nyuaka loko boom Machintu tuche kole leta Leka kwekunya kuba Sina budengenda Wobo galude kuba Sina budengenda Na wakuba kulia jirie iyo Sina budengenda Wabo galude kuba Sina budengenda
Nkomyewo 25 dozi na kayimba akalala kulu nonde sebinyuvu nyera tosanye kusubwa munange nkusaba chimusebo tochusa kalimiko omwana wakachusiza chiri mukono omulawo zinakoze research ku bintu binja amazima gwerinda nje nkutereke mbozo ugenda kuseka kansoke banansi ba Kenya atabo bazibwa omusajja yakanyumirwe ntebe mbutuko yaveko choka po resident weria Ukraine musajja chakola bane sana kutuga zenchida momu sajia gwingambia we Ukraine tewaba wambu zavu zantino ntegeza mlala neu nyaba unda ne kesi basajia bazibu kesi inoji unda unda ngeta genda kufunda sebo zibela ne gredi mwene mtualo msambu eno kamuchi tunjoba togenda kuzikwa mweba polisi wofise vya mwebizibu omuntu afudde accident lago mujeo ichokano malo mwezi ngono nyeleza mbo manye checha musenga accident wajirabye banange mumpita mzole atenga siri mzole nzenjogeda mazima sebo nazuda bantu be Uganda yero bajagala sagala chiwakana ngane kizampo njirina wanobuli makane begaba mava mazime bidomola bibera bya yero achiwakana liwa abachala bambala gomesi baba bafere bambala nebanyumanga komunda temuli nene chibuzo chendu denga nebuza lero nonya ansani ajirina nziremu nene chintu chemanya chibye nyo zama choka wewunye chinyu moku tunulako bobo tambula no sango buwaya mazima uwandule bali iroge ndo yomba choke che unyisera ne bobo koma oteko makinga shua olabengo tunulayo awa chale vyo kula basaja bitu nyumila ebe bitu tukakote tubinyumia katika tugezo msaja akufeze na akukula